Omwogezi wa polisi mu ggwanga Fred Enanga ategeeza nga bakutte abafere abatambuza ebicupuli okuva mu bitundu by'omubyalo n'alabula abasuubuza ddala abeewala n'okuva mu kibuga okuba abeegendereza eri abantu bano. That has been exchanging counterfeit dollars for shillings and fleecing the public in lira. Ono agambye nti abazadde okabasanya abaana baabwe ab'obuwala bwe kyerisizza enkuli mu misango egibadde mu wiiki eno n'ategeeza nga bwe bafunye emisango egisoba mu ena nga gyekuusa ku kikolwa kino. Poliisi yaffe mu kitundu ekyabusoga North ne Kamuli eyina omwami Bagole Julius ono eyaddidde abaana b'obuwala basatu omuli omuwala gwazaala ow'emyaka 17 n'abaana ab'obuwala babiri miaka 14 na 16 bano bajja ne mama wabwe bonna bonsatule yabatwalira wamu n'atandika okubakabasanya ng'alaga nti waliwo empewo ezabajjajja baabwe eziyinza okubatigomya mu mbeera zaabwe ez'omu maaso so yali agezaako okugoba empewo ezo nga bwabakabasanya tujja mumukwata tumuvunaane n'ekikolwa kino nakyo. Enanga tubulide katubagira kali wakati wa Sudan ne Uganda. Mdikuse ye moyo wa mune yumbe. Onera agama anti government zezo mbiliri. Bwezata dewa nteseganya nga government ya kuno. Yasini siba minister babiri munteseganya zino. Enanga irategeza ngo mkulembeze gwanga. Bagendo kwa ripota kumbere no. Government ya weleza wa minister babiri. Omuli honorable Kuda. State minister wa defense. Veteran Affairs ne Honorable Moriku Kaduku, State Minister ku nsonga za Primary Education. N'okuteeseganya ku nsonga ki eziviiriddeko enkaayana ku nsalo za Uganda ne South Sudan mu districts zino ebbiri ezeeyombe. Ne moyo alipote nzijuvu ya kuwebwa mkulembeze w'eggwanga. Ate ye Michael Kananura nga yemwogezi wa polisi ebidduka ategeezezza nga ye balina abavugisa ekimama ku Entebbe Express Highway abasitula mu bisatu be batanzizza engasi mu mwezi oguwedde. Mu mwezi ogw'omwenda abagoba b'ebidduka abavuzi b'emmotoka abenkana 38 be bakwatibwa ku kkubo lino erya Kampala Expressway nga bavuga endiima. Era bano bakwatibwa ne babawa engasi ey'emitwalo 20. Ono alina reflekita z'abavuzi b'ebidduka zategeeza ng'emmotoka zonna bwe zirina okuzigula nga zakozesebwa ng'emmotoka zaabwe zifunye obuzibu ku nguudo. Kano era bwe kalina okubeera bwe kati nga bwe mukalaba olina okubeera n'obuntu bubi nti ate akamwino okukateeka emabega g'emmotoka nga obazeo meters 45 n'omumaaso meters 45. Kino kisobozesa abalala bavugirako eryo ekkubo muli wakalaba era bategera nti mu maaso waliwo ekitali kirungi. Ono era alabudde abavuga mu nkuba okwegendereza muno okusaka amataala wamu n'emmotoka zaabwe okuba n'emipiira emiramu. Olina okuvuga ng'otaddemu amataala mu mmotoka enkuba bw'eba etonya obanga waliwo fo oba beast obanga kuvuga mu budde obw'ekiro nga visibility embi olina okuba ng'oteekako amataala mmotokayo okusobozesa abo abalala abakolesa amakubo okuba nga bategeera nti waliwo emmotoka emikubo so tetukola nsobi ne tuvu. Ono amaliriza ng'asaba abantu bonna okuloopa abavuga obubi ebidduka byabwe n'ategeeza n'abalina ebipapula okubisasula mbagirawo. Ate bakuba bino ebifaananyi ne batuwa eno information era naffe tugenze mu maaso kubanga tukwata abo abantu ne tubapanishinga okusinziira etteeka bwe lyogera. Wandeme Peter, yabadde okuladdeyo TV amasukkulumu.